Yes, for additive jimbandiza kandi kano muri mutya mwasibye mutya ngena kubasa musubscribing ate munyigene kade afakayi masked abali bade ba movement no Akabiina ke katanze kuba Kavunda mulina Abasawo munange mu Ddwaliro ya Avuddeyo so nga tine faida nakazi wende bambi mulina onagamba ntino yabadde asubira ntino ye asinga okubanga atya abakula amanyi oba lumu emumbakulira amanyi wabula yatuteyo tiimu yeeyo abafamily abo ne mama basinga yada wate just for check up ne bakakanye nga abamu bakoze eki bekwese mu meza ya faida nakazi wejjukira yagendayo konga erinnya limutta yagendayo konga erinnya limutta kati yabambi yada tuteyo abaana be bano yagiyise tiimu ye sebo agiyise tiimu ye yabala abatute babakebere ku manyi malawo bagali bulungi gali clear bakonfirming etyo bakiriki kiri bulungi ne mama bakakanya abasinga bakoze eki abasinga bekwese yabakukuluddeyo bukunuzi nga ne check up bagitya ne check up nga bagitya kyokanga ate ye yagendayo nga limuluma bamwita Farida Nakazibwe mukyala Farida Nakazibwe abana ku social media bamwita mukyala wa Bonoke bamwita mukyala wa Bonoke mama wa Briera munange bwatyo bwavudde nateko baka buno ku social media platform ye bamwita Farida Nakazibwe erinyo si byangu erinyo liruma irinzo okuluma n'osiita n'obuukabuuka abantu abasinga bagamba oli mulalo oba ogudde eddalo naye nga linnyo ate kasaliitamu kempewa giba giwunye kabaka weddemu yabadde abatutteyo just for check up n'abasinga bakakanye bakoze eki bekwese ozannya gwe n'okuzanya ate bo batya era naye yeewunyiza n'agamba nga ate mmwe mutya n'okunsinga just check up naye mbakunudde mu nzirumu nga mwekwese banangi bamwita Farida Nakazibwe abaana ku social media bagamba seba akuzizza akuzizza ebyana biwali bibalagavu okuzaama abaddange si byangu social media bitambula mpolampola bamwita mukyala Farida Nakazibwe eno bagita Fadi TV ojinfollowinga ne ku Fadi UG News mbayo n'amawulire agabagatambula ezifollowinga zina YouTube channel zange genda oginoonyeeko otandika okubanga ogifollowinga otandika okubanga okola ki otandika okubanga ogifollowinga muginoonyeeko bambi muginoonyeeko mbagala nnyo era mbagamba nti muli bamannyo okubanga mukaki okubanga mufollowinga Fadi TV UG ngena kusaba subscribing ate onyige ne kale ngena kubasa subscribing ne ku channel yange empya channel yange empya ginoonyeeko bagita Fadi UG News Fadi UG News ne YouTube channel yange ngena kubasaba muginoonyeeko Fadi UG News Fadi TV UG subscribe ate onyigene kale Fadi TV UG subscribe ate onyigene kale bwatyo Farida Nakazibwe munange bwyateyo tiimu ye abaana basinga bagamba nti bakine Bonoke tomututteeyo ne Bonoke mutwaliyo naawe Kayima yavuddeyo mu ddwaliro gye badde bamujjanjabira eddwaliro badde balita Langdon Hospital iri mu ggwanga erya UK kugamba is an NHS hospital is an NHS hospital iri mu ggwanga erya UK gye badde ajjanjabibwa abaana ku social media batambuzanga mawuli nga bagamba kino no ssebo yali yakoze ki yavunza Akabiina era nga kuno kwaliko ne Calvin Kayanja bawumiza ne bagamba ssebo Kayima yavunza Akabiina Langdon Hospital gyabadde ajjanjabibwa ono abudde nasikirira buli omunagaane kati mwemudeyo ne mwogera mwe abamanyi mwogere munsinga kaki aduula Kayima aduula okuba yagendeyo mu UK eyo n'okubanga yatandika okubanga ali ebisiike bye yeeyagala aduula anti omusimbi bafuna mungi bakufokota nga bakuwaayo omutwalo ogwa pound anti bo basasulira mu pound nga bakufokota nga abaana ku social media bagamba gwe lekeraawo okuduula totuduulira kubanga sente ze sebo ozijja wala oli mu kuduula sebo oduulira ffe abakola sente ziyita makuba amatuufu gwani agamba nti ebyo Katonda abikkiriza gwani agamba nti bino mu nsi bituufu byokola sebo aduula agamba mu nsinga kaki nsama apartment ya 15 za dola wiiki oba 15 za pound wiiki mu nsinga kaki sebo aduula apartment ye gyasulamu ya pound 15
bukadde ndoza almost nga 10 mmeka 18 bukadde nga 10 bukadde nga 10 bukadde nga 18 17 obwe Uganda baga munsinga kaki munsinga kaki mu mwezi sokuyingiza $5 ejja dola banyangi ja pound iba na dola embede ki $5 emeka endani ja pound munsinga kaki Kayima bwatyo bwadula niba mugamba osaaga kajja kuvunda kagwererewo ddala yenna akoze abaana bagamba ku social media nti nekimukozezza ekyo ebintu byakola ki byalimu naye si Avuddeyo n'agamba nti no yawonye mu ddwaliro yavuddeyo yabadde ajjanjaba mu ddwaliro baliyita Langdon Hospital iri mu ggwanga erya UK gamu ku malwaliro amanene mu ggwanga erya UK gegamu ku malwaliro amanene ate nga lya private ddwaliro lya private munange bwati Avuddeyo mu ddwaliro naye ng'agambye abo bonna bamuyingirira bakikomye kubanga talina kulaki talina amuliisa kwawo bonna bamuyingirira mu mbeera egenda mu maaso agambye akooye akamanyiro kubanga bonna bamwogerera tekuliiko alina kyamusinza kubanga yasobola okusasula pounds 15,000 apartment gyasulamu just only week kale katabiwa gibinagwira bagira fa additive ino kubasa mu subscribing ate munyigene kale comment section weri abakabuntira mu comment section atusigalinga hoji folinga batumideka abali kata ne Saudi Arabia Bahrain nasinza mu gwanga erya Oman nti mwebali nnyo mwebali ddala okubanga moji following comment section weri abakabuntira mu comment section atusigalinga on following bamita Kayima alabudde bana Uganda mulekerawo okujjigirira ebintu byenkola byangi tewali wandiisa ndozolengera yeyagalidde UK ne baba akabinako kabadde kagwawo kabadde kagwawo naye nga mbagala nnyo folinga ku Avuddeyo news ginoonyeko nako ngo gifollowing